mwami wa kafabira mina nene lwa lero tugenda kuchalira ku Sophie ne Juma abana aba babiri bamulekwa atenga nabbi sallama yatukubiriza nnyo kuyamba bamulekwa na tugamba nti ana wakafil yatim kahtan fil janna ntinze na muntu agenda okulabira mulekwa tugenda kubera babiri mu janna kitegeeza nti safari jetukuteno jetugenda ko tukute safari agenda okutubanga tusembeza okubera nombaka sallallahu alaihi wasallam mu janna Sophie taina tata ate Sophie mulema Juma taina tata ate Juma mulema mama wawe mchala na mwandu taina mwami ya isina okusala magezo okulabira abana be mumbera yonna mbebaza okwerekereza nimuwayo kimusobodde mbebaza okwerekereza nimudukirira kimusobodde mbebaza okwerekereza nimuvayo ku bantu ababetavu saba Allah jalla wa ala wachitiba na mwabere mu nsonga za mwe teri mwana yegukera ku machane yego mantinze negombyo bwamule kwa mbere mule kwa nidda teri iyo wado muchale yego banaga nti olwaliro njala mbere na mwandu tali iyo ne Allah agerango abayagadde atenga tukirizo kugera kwa Allah kwe kusinga okuba bulungi bwa kuba fetu atetumanyi Allah biyagerero kuba bamulekwa tubabererewo Allah biyagerero kuba banamwandu tubabererewo yembera yokaje solo kuyita mu kulaba nga tuchusa obulamu bw'abantu abo olowoze ku mwana nga mulema kyokka mulekwa olowoze ku mukyala nga namwandu kyokka abaana be bamulekwa bonna balema tebasobola kutambula be walula we waluzi wansi abalala babasitula busituzi Sophie bamusitula busituzi sasobola kutambula omukyalo oyo olowooza abeera kuba abeera nnaku kimutima ekisookera ddala abeye nnaku y'okulowooza omwami tisalina mwami kuba buli bwe yalirowooza agamba nti omwami yalibaddewo yalibadde annyamba kunaye taliiwo ekyokubiri abeera n'ennaku y'okutunuya abaana ng'alaba abantu abalala batambula abaana baabwe balamu batambula naye nga ye ababe baalina balema tebasobola kutambula tubaddukire abantu abo beetaaga obudde bwaffe beetaaga essanyu beetaaga obudde bwaffe beetaaga omukwano gwaffe beetaaga okubabeerera mu mbeera yonna insha Allah taala tusigale nga tugenda mu mbeera eno ey'okuyambako kye tuba tusobodde bwe ky'oyinza okulaba nga okinyooma ng'olaba ng'ekitono ng'olaba ng'ekitajja kuyamba ate kisobola okukyusa obulamu bw'omuntu omulala n'obeera ensonga etadde essanyu mutima gw'omuntu omulala buli w'oteeka essanyu mutima gw'omuntu omulala naawe Allah agenda kuteeka essanyu mutima gwo ani ataali yagadde Allah ateeka essanyu mutima gwe tena twagala Allah abirenga tutere essanyu mitima gyaffe mukwano gyaffe batwabagambye olwaleero tujja okulaba ku Sophie ne Juma abaana bamulekwa babiri ne mama waabwe namwandu tebataate bamulekwa awamu n'ekyonga they are disabled tebatambula bwewalula bwewaluzi mukwano gyaffe abalungi mwenna olwaleero tulikalaji nkakasa nti abadde batugoberera programu zaffe mujjukira Sophie omukyala yali aluka omukeeka mujjukira Sophie omukyala yatambuliranga wansi nga yeewalule mu ggaali nkadde mujjukira Sophie yabasaba leediyo olwaleero ebbanga letumaze emyaka ebiri nga tujja tutambula ne Sophie nkakasa osobola okulaba Sophie akanyiriro kaaliko mwebale nyumba ganda baffe olwaleero through the donations and support you've given us tusobodde okulaba nga tubafunira sukaali tubafunira omuceere tubafunira akawunga at least obulamu bwabwe busobola okutambulako amin agambye alhamdulillahi rabbil alamin nti kyasaba nti Allah bawe obuwangaazi nesente byongere bibere bingi insha Allah Sophie asabye TV Sophie TV neki TV TV ngabye kisoka ki sola ekyokubiri TV ekyokusatu entebe ekyokuna ebyo bisatu kasitoka bifuna ng'omaze Sophie asabye ayagala TV ayagala sola ayagala entebe guno omukisa gugwo insha Allah ky'osobodde kyonna Sophie afune TV Sophie afune sola Sophie afune entebe tujja kubituusa mikwano gyaffe yita ku namba y'essimu 0702 34 9277 oba 0782 883 882 tujja kutuusa obubaka bw'otuwadde Sophie asobole okulaba ng'afunisa